ne wankubadde erimu abalala mona njogera gye muli nga president w'eggwanga omutuufu. Mwaba nijogira ya fegamba, tunayogira birungi bire tuli kubuko. Muna ansasira nze ndi kubuko. Mwere songeyo, mwena ababadebe wanise mitima nga mwagamba, haa, chiwanda tu senero. Haa, mbele bakaka. Walero, ndi mkuzika nazara wange. Kale no, mwere bakaka mwaganda wange, mwena abakungu bazi. Mwena abade vijali kinde, mwena abali wanonga, mkote zewa na chema, nyo kujitiza bantu mafi, mwenewa kaka masike na choo girako. Mwena abali wanonga, mwena likinde, mwenewa kaka, mkuru balamu. Sebo vila mkaka, mwenewa sike na kogira kune tamii. Banange kitalo nyo kitalo ndala muko tukubagiza naye nsaba kuno mukolo nga tuwerekera mama ukolage okwagala bantu gye kwe balina gy'oli. Banange mwena oboli wawa oboli wa kikola ki nsaba nga tuziika mama ono tujukire nti ebintu bingi nnyo ebyatugattanga bingi nnyo. Neo nakulwa lero chanaku njo kufa kwa kutugata. Neto wabaza katonda njo kufa kucha tugata. Kubanga ulwa lero sika nyawantu manji nyonyo. Mema dendudo kulawa. Nami nekumugana angirona di mainja. Mainja. Kwa mesijanyo skole chingombu zeko. Wanoni mainja. Watako mekana. Okwa kutunga tanyo banange oyo no wewa fe wekomba ganze wadenga enaku zinaloza wewe lwa kitula ganda ngomwenja kubicha kwangana oli muganda wa fe era kubicha kwangana abinga byeti okwa kutugatta kucha kwake ya kuchaulize nyimba zo ziri era kucha ine subi tuna kuliza kucha ujukire gwani wanga utanula rina munange bana wasaja luba tuvakola zimo ya ngamba tinawe bacha zobulu kunyiga nga mazimu amazo kukozesa nga bakola balala bonna bonna. Era omaliza oli wafu twabagambe ebidi babikola ki bidi abannanyini byo ye ate ntuuse ediyo nti eyo nabagambe sigenda kwogera ku bibyo baganda bange bingi nnyo ebyogeddwa olwaleero njagala kwesa eddakiika bbiri zokka kuba n'essaawa kkumi ez'okuziika zituuse. Naye nga tuwerekera maama ono tujukire nti fenna tuli bantu bannange tujukire nti fenna fenna tuli bantu era tuli bannayuganda oba oli mukago oba oli mwavu oba wasoma oba tewasoma fenna fenna tuli baki tuli bantu
mukodomi wanga yogedde ku bintu bingi nnyo era okwogera kwange mukonzikiriza ojja konzikiriza neyanzika ebigambo byo munnange obadde oyogera n'ogamba nti buli lunaku babajangako miliyoni bbiri mwemitwalo musanvu nga mujanjaba maama era mukuziika kwonna kwonna ekyo ekigambo tekibulamu bulinaku tubadde tukozesa sente bwezity tugulumiza nnyo maama ono yabakuza mwenna mwesobola tukubagiza amu ne famire yonna maama mukama amulamuza ekisa ffe gyetulinaffe muko tukyanyigirizibwa naye tutobo olunaku lujja kukya